lwaki enkoko teri ya chaguru naye nga sina tuka yeyo kansoke mbawe ekyabadde olunako lwajjo nakulwajjo honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde kasanda bwe yabadde kasanda polisi negezaako okutaataganya enteekateeka ezabadde ez'emirembe kubanga balumbye honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ngaali ku kituuti yaddako okwogera polisi nejjako emizindaalo polisi n'emugobaganya mu mbeera etali nnungi atenga mukulembeze mulonde bwe bamugobaganyiza abantu bagezaako okuteekawo embeera ne bagezaako okuteekawo embeera oyo DPC n'ateebereramu n'agezaako okukangakanga abantu DPC nkulabulowe kasanda DPC, this is your last warning. Nkulabula DPC weka sanda. Nkulabula DPC weka sanda. Nkulabula. Never joke with people power. Joe, mba kukusanga DPC. Joe, mba kuba kasanda. Mazima gaka tona muguru. Mba kuba kasanda joka abadaka DPC kaweddemu. Mubadde mugenda kudamu okulaba sagiri nyoyo wedda gumwala bango mukambwe akwata DPC tai. Nolwekyo DPC nkulabula ne ba DPC abalala mwenna mwenna mbalabula. Mbabuulira mazima tugenda kati kukawa. Tugenda kukawa because kati we mutuuse mwefudde nampulira zibi. Kiza nsanyusa okulaba kiza Ibrahim webale kubako webale kugoberera. Mwefudde naba nampulira zibi mbabuulira mwe ba DPC bonna mu ggwanga Uganda Kyagulanyi byali mukola biyamba mwe muli bubi nnyo musulanjala musasulwa bubi muli abubi omusajja avudde yabalwanirire naye mugezaako okuteekawo embeera ey'okulabanga ate mulemesa omuntu abalwanira n'olwekyo DPC mwenna bali mu ggwanga nawe DPC weekasanda nkulabula mazima ga Katonda mu ggulu era jyosinga nabadde kasanda oyo DPC nadde njamuwambula uniform nadde njamujamu uniform ngiteeke wali mbabuulira mazima bino kati si byakusaaga ffe kasita okwata ku muntu waffe agenda okutununula tubeera bakambwe nnyo that's why joke nagambye kanumbe kiro n'ennumba ogudo lw'emitiyana nakomye kikonge nagenze okuddamu okukuba essimu ne bangamba nti Mr. Update President ali safe era tuli mukwolekera Kampala immediately Mr. Update motoka n'enjiweta Nemba sange no mukuo ngabali mukomawo au nemanya ti president ali safe au Mr. Update nempumuze ngalabi yangi waka nempumuza engalabi yangi waka ngategede ti president ali safe naye singa president nabadde simanyi ti ali safe nabadde sijja kupowa nebeza ndi badde sawa munano ogwe kiro Mr. Update nabadde sijja kwebaka mbabulira mazima nolwekyo enough is enough. Enough is enough. Jo police mweyisiza mu nayise tali nnungi. Tulinde enanga tulabe kyagenda okwogera olwaleero ku mbeera gye batadde ku president. Naye mbalabula bannange mugenda kwetyabira akalimu obuwuka polisi yeggwanga Uganda. Mugenda kwetyabira akalimu obuwuka. Bosi ko tumanye omulimu gwe yabatu makutta Kyagulanyi. Naye mujja kukola ensobi yaki? Mukwata ku kibayita landi mayini naye amazima ga Katonda muguru eyabalule jja kubesiride. Lwe mujoka kasalwaki abantu bakambwe. Bosco yabatuma nabagamba yenna afuna chance akube Kyagulanyi tukimanyi agamawulire tugayina na yemba buulira mazima mujja kukola ensobi eji eyensobi ejabako eja costinga Uganda emyaka emirala bibiri nkidamu ensobi Bosco joyagala okukozesa police batte Kyagulanyi egenda ku costinga Uganda emyaka emirala ebi bibiri emyaka emirala ebi mulabe kiye Somalia kijja kuba kituuza kukinabeera mu Uganda mbabuulira mazima n'olwekyo mbawoninga mu aba police am unelected leader mbabuulira with authority because I was elected by the people of Kawempe era bwe nalinda ira nekwata constitution y'eggwanga Uganda neŋŋamba okukuuma abantu n'ebyabwe okubalwanirira mu bibanyiga n'olwekyo police mbabuulira with authority because mwemuli mwemwalondebwa bulonde bwa Bosca alonda bulonzi nga bw'ayagadde mbabuulira ng'omukulembeze mugenda kwetyabira akalimu obuwuka mbabuulira Bosco Che yabagambo kola tukimanyi bulungi nnyo that's why we tubatambula step by step step by step tukimanyi mission nje muliko tujimanyi Bosco yabawa assignment era mwali mwagala kumutira aluwa ne mulemererwa ne mutamu driver we Yasin Kawuma mwali mumanyi yegwe museko na yemba bulira mazima e Uganda mugenda kujisula mukati abaga mushiyalingira live video eno njagale tukwe ku police because Uganda police jebagalo kukozesa okusanyawo honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu na yemba buli amazima echo chemwagalo okukola kigenda kuba cost Uganda egenda kubera miaka 10
Miaka chikumi. Nga tufubutu kama fubu tusina mwe misinde. Nga tufubutu kama misinde. Nga tulinga bali mulire. Nolwecho mugenderere nyo. Tumanyi mwamuseveni kia batuma. Na yemba bulira. Temuja kumala kona fe. Amanyi gaba antu. Tosobola kugatulamu. That's why ekiro. Twasobodde okuteka wembeera. Nemutia. Nemusatira. Ate tujja kufafagana na mwe. Paka. Fe akwata kuchagula nyigwe tufana ye. Bema mtu wagaze mirembe mwesonyiwe chagulani. Ebilari yonamu bikoli na ye chagulani mwesonyiwe mwe aba polisi. Mbalabula mwanyiwe enti wengena ngamba abantu. Nibaluoza anti segirinya ayogera bibye. Nabagamba wano kumajambere. Majambere yali yefude mu. Na muku hata mu Justin na kwezi. Majambere yonza nukamba kati ya fa. Yonza nukamu Uganda ya sengu kamu. Na hii majambere mwalimu Uganda. Majambere na muku hata mu only 2 days. Na muku hata majambere na kubiri Mr. Update. Majambere bwe yatambula ne mugamba nti ogoza nyirako mukulembeze mulonde yalondebwa bantu bogena mu National Gazette no kebera mu erinya Segirinya Muhammad mweririnti nkulembera Kawempe North gwe majambere okikirirane abantu we banondira banda bamu obusobozi ne banonda majambere temulowoza nti yafa namukwata mu nakwezi na yemba bulira mazima majambere gye yakoma mwinza no kugamba yafa mu Uganda mwali. Ni yali atandise okwechanga, buli time alikodinga, ne mugamba jambere nkuwadde only 2 days. Nenga ne polisi nenjitegeza ako, netandiko kuberanga mpochinga majambere, oba yafa, oba yadawa, tetukyamanyi. Nolwekyo, mbabuli na mazima za kastanku ata mu kintu mummanyi Mr. Update. Ntebe airport najikwata mu weeks, waliwe njawulo. Entebe airport najikwata mu just a weeks, waliwe njawulo. Nolwekyo, tosaga na amanyi ga page eno because eno page yakolwa bantu. Sharing a live video yenu, tuetagetuke ku Uganda Police, tuetagetuke ku Bosco, tuetagetuke ku Maje, tuetagetuke ku SMY, tuetagabuli chitongole chari ya kweri nda, chimanye, tetugenda kusaga, eno 2020, mwetugenda ukurondira, aba mwetugenda ukunominate ingira, 2021, kukugenda kuba kalulu, na ye, bagara, basanyo, onalebole batichagula nisentamu, nga 2021, tanatuka, of which, chibata sobola kukola, because tuliba kambwe nyo, Nolwekyo tosaganga n'amaanyi g'abantu kuno kulabula eri ebitongole by'ebyokwerinda byonna Museveni ayagala bakoze nsobi naye mbabuulira mazima kye mwalaba e Rwanda kyali kituuza Museveni bw'anaabakoze ensobi Rwanda yasaanawo bazaala bapya bwe munaagezaako okwanganga Kyagulanyi Uganda ejazaala bapya kino nkibalabula Mr. Update kati nakambu wadde nabalengedde mutandise okukola enteekateeka egezaako okutabangula eggwanga lafe Uganda. Na yemba buli na mazima, Uganda tujja kuzaala bapya. Kushemwagala okukola Kyagulanyi. Era waba kutuma ekintu ekyokukola Kyagulanyi kyonna gwa polisi. Webereremu, omanyi wati next. Tujja balala bebajja okuzaalibwa. Bajjaga nti omulembe gwa Basegirinya gwasaanawo lwa Museveni kwagala kukwata kulandi mine because Kyagulanyi landi mine. Kyagulanyi bomu eryawo era erindiridde okubwatuka. Eria werindi lido kubatuka. Na ye polisi mujia kore nsobyeji. Uganda wejokoma. Mbabuli ya mazima. Uganda baja jitu umalinya dara. Uganda baja kujitu umalinya dara. Rinya Uganda baja dijawo. Bajitume rinya dara. Mbabuli ya mazima. Mbemutebe reremu. Kubye mwagara ukora. Nolecho. Uganda polisi. Mwagara kutuzayo mumbere. Eria yo. Ya kabaka jiba. Urubamu gano gende bugeririje. Mwagara kutuzamu. Fetubalaba. Tuwalaba jemutu vuga mutu tuwala. Honorable ne mujja kukadala agenda kuogera ne mujja ke eriuma mugezaako nnyo okutuke matukole fujjo mubeeko kye mukola naye tubalava we mujje ekigere we tukizza jo ekyo kyabadde kigenderere kamba we ekyokulabirako honorable Robert Kyagulanyi sentamu yeye badde ja agenda osembayo okwogera bagenzo okumujja kaka akazindalo nga yaddako naye nga mujjukire abaka abalala bonna babadde bayogedde dda abakulembeza abalala b'ekitundu ekyo ekyekasanda babadde bayogedde dda kakati Honorable, chichi ya badda agenda, okuma amba antuomuliro. Ya badda na ya agenda babu ulira anteka teka, examination 2021. Katichiba ako ze, bageze honorable, ila eyo oda ya bawele dua Bosco. Ntumabona anga Kyagulanyi agenda kuogira, mje musikeka abantu wa kazi ndaru. Ntumabajo sikako Kyagulanyi ya kazi ndaru. Kati abantu ntibechange, mbuwebechanga, bakube polisi kati polisi yomu kuzayo kubire mu president wafe ebigendo rabyo nabyo nabyo mwagala okukola tubimanyi mbadiramu akakodyo kebabadde ko lunako lwajjo bare saba kulembeza abalabo nane bogera
Bebaba lese nebogira. Bebaba vienga tani ya ona lebochagula nyetu useyo kuogira. Polisi nesembera. Nejia esikeko ona lebochagula chagula nyaka zindaru. Ngechimanyi wosako lebochagula chagula nyaka zindaru. Abantu bagenda kulia kitinga. Owe jinja alikanyuge. Owacha alikanyuge. Na ya abantu nebaba sinzo obwongo. Abantu nebata kanyuga mainja. Abantu nebaba era peaceful. Nenga na chobadeba soburu chikola. Katinga polisi. Chiyabada ya galo kora. Mukuzayo. Mukuba. Mukuba ekubire mu presidenti waffe byebigendero bibagezaako okukola gwe kozesa logiki ogambe lwaki abalala babakkiriza okwogera bulijjo polisi webe neegaana laali ejigaana de before polisi webe neegaana olukungaana lwonna erugaana de before polisi webe neegaana enteekateeka yonna ejigaana de before mulowooza lwaki bakkiriza enteekateeka egende maaso ne baagala okugiremesa ku last minute ngate yaze tambula bulungi nabakulembeze bonanga bazenga boogera babadde baagala abantu b'ekyange mu kwekyanga polisi mukuba amasasi ekubire mu president that's why balinze kyagulanyi ng'agenda kwogera nga bakimanyi bw'okwata ku kyagulanyi abantu bagenda kulya kitinga kati abantu b'eka sanda ne babeera bagezi ne batadiza polisi polisi neswala nacho polisi neswala nacho mission je babadde ba planninga eyo kubira kyagulanyi eka sanda negwa butaka because babadde baagala bakosa advantage of volunteer omusajja oyo DPC we yadda ayogera yagambye I'm going to use the force. Nga agezaako okuteeka wembeera ngo mubuzo ogenda kozesa force ku bantu abali mirembe ku bantu abatakanyuze jinja nga aicha force achogera nnyo Are you gonna use the force? Mwamra byenge chachogera mirundi ejisukka mwetaanu. Kyabadde ayagala okukola kyabadde kyakuba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bwebala byenge Kyagulanyi Ssentamu abalemeredde tebamukubi abantu tebechanze abantu babalese nenga abantu banyivu ne baganda katukoze tufia tumutwalaganye mukuba eje tubatumutegera kakati ne bamugezaako mutwalaganye emisinde ne baganda bamutegere mukubo na yenga tubalaba bulungi nnyo nga tubalaba bulungi nnyo ku kibadde baagala okukola because bwade bamanyi tubajja funza Kyagulanyi bafuneyo mukubo gye bamutayiriza bamukubire eyo of which tubalaba byonna byemwagala okukola mbabulira mazima so polisi kyekigenderwa kyayo ekyolunaku olwajjo kyebadde yagala okukola kyovola ba balesa abalala bonna ne boogera bonna naye ku last minute nga Kyagulanyi agenda kwogera ne baga kati Bosco yaba wa magezi bw'okwata ku Kyagulanyi abantu b'ekyanga awo mukwekyanga we mukubira Honorable Kyagulanyi Bosco ye ya mission gye yawadde polisi ya, era yabagambye asoko mukubanja muwe kirabo kyamanyi nnyo naye muganda wange Bosco nkubulira mazima empale zijja kukulagaya tukulaba woraga wonna baloti wagitidde ngeriko Kyagulanyi baloti wagitidde ogamba nti nyino yingira akalulu byonna information yonna tujifuna ogamba nyino yingira akalulu nga Kyagulanyi mufu naye nkubulira mazima sigu watonda Kyagulanyi katonda yatonda Kyagulanyi Robert Ssentamu katonde yatonda Robert Kyagulanyi Ssentamu yamanyi enzijaye n'entwala gy'anaamutwalamu negwe Bosco toyina maanyi gatwala Kyagulanyi Ssentamu nga katonda tannatuusa lunaku lwe mbabuli amazima tewali ayina buyinza bukutwala wamukama katonda nga katonda tasazeewo y'ensonga lwaki buli mission yonna gye mupulaninga egwa butaka because byonna byemwagala okukola tubimanya in advance because nabe mtu mukole ebyo abamu baffe abamu batubuulira segirinya kino kye kiriwo netubeera aweya nolwekyo jo kye kyabaddewo Mr. Update nenteekawo tabo gye mwalabye yabadde nnungi ennyo tabeyo gye nataddewo polisi netya kubanga ebitongole by'ebyokwerinda nabyo byonna byabadde kuno Nebekubira masimu awo ekiro nebagaa nti omukwata ku Kyagulanyi eggwanga ligenda kutabuka segirinya maze okulangirira ate nga kyenabadde njoga nadde nkitegeeza mbabuulira mazima Museveni tannaba kututestingako bukaawu obukaawu bwaffe yasemba bbula balo yagana kabaka okugenda ebugerere na ye bw'onyigirize nnyo ennyindo gireeta omusaayi mwami Museveni otunyigiriza mwami Museveni onyigiriza Kyagulanyi tolooza nti bannayuganda byokola tebabiraba banyivu naye obunyivu tukyabukunganya naye Uganda tujja sparking olunaku bwatyo Bashiri bwe yakolanga abamuvuganya omusajja gwe bayita Kano Eri Muammar Gaddafi bwatyo bwe yakolanga abamuvuganya abantu ne basonda obusungu revolution yagenda okujja e Sudan ng'abantu balina obusungu bwa myaka abiri revolution yagenda okujja egundi yagenda okujja e Iraq ng'abantu
baina obusungu bwa myaka 3 ngabanyivu abantu bajja basonda obusungu basonda obusungu obusungu obone bubeerawo mbwe buti wagwawe ekintu eki n'olyokola babato kyekyagwa wano nga baganyi Ssaabasajja Kabaka ogenda mu ssazalye eri ebugerere kanje katono kyekyagwawo nga baganye Ssaabasajja ogenda mu ssazalye eri ebugerere mutemulowooza nti abantu banyiga ku olwo lwe bagana Ssaabasajja ogenda mu ssazalye eri ebugerere abantu baali banyiga dda abantu baali banyiga dda nga bosika babyeko ettaka lyabwe bosika batulugunyiza poliisi ebakubye buli kimu nga bakikoze abantu nga banyiga dda kati ekya Ssaabasajja omugano ogenda ebugerere abantu bajjayo obusungu obukadde ne babugattako nebabugattako ekyo ekyaliwo ku olwo ekyogaana Ssaabasajja Kabaka ogende bugerere ne gugwamu Bosco ne gugwamu Bosco yali adduse Ssejjusa Ssejjusa yatugamba tingefunza omusajja yali adduse yatugamba singa mwayongerayo jasi olunaku olwo omusajja singa yaddukadda n'olwekyo kyenjagala obategeeza ki tuli bakambwe nnyo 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 tuli bakambwe nnyo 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 Gwenzo kuroza, muja ne mutukola kefujo ne mutukuba ne mugenda. Ne mutukola kefujo ne mutukuba ne mugenda. Ne muroza ntuliba siru. Walu waroza nti banna Uganda batitizi. Banna Uganda si batitizi. Banna Uganda si batitizi. Banna Uganda bajja tabuka olunaku olwo. Mwinzo lola magana kalu kabili ya bili mungu mteka baddeyo. Mwinzo chino nchibabu ulira. Zimbabwe bali betegekera kalulu. Tekaba ayo. South Africa bali betegekera kalulu. Tekaba ayo. Sudani bali betegekera kalulu. Tekaba ayo. Duachi. Dictator bakola nnyo ensobi dictator bakola nnyo ensobi ngakaluka genda kutuuka bakola nnyo ensobi ba dictator bonna mumugerenga muwochinga steps za ba dictator bakola nnyo ensobi ngakalulu kagenda kutuuka bakola nnyo ensobi ne mwa M7 ensobi ze nyini nyini ataganya okuyigira kuba dictator banne ensobi ze bazze bakola eranga ze zibatwalaganyiza naye ayagala kola ensobi ze ezimu ezakolwa Bashir ezakolwa South Africa ezakolwa South Africa ezakolwa bagundi ba ezakolwa ba Gaddafi ensobize ezimu Bosco zayagala okukola ezize zikolwa banne bonna zagenda okukola mudayo mbi afayo mutunulire revolution izo na ezize zibera mweze ensi Zimbabwe South Africa Sudani babadde bali toward zikalulu babadde bali toward zikalulu dictator akalunga kana atero tuko lokuba abakimanyi abantu bagenda mu voting out atandika okukola ebintu bingi nnyo ate bimuletera tabu yesonga lwaki ne mwa M7 aganya okuyigira kuba dictator banne yeso chovola bamukambwe nnyo mu kaseera kano mwa M7 because atulaba tugenda mu kalulu tagenda kaita ko tugenda kamuwangula kati ye kyayagala okukola aloza kye kimutasa nti bota kyagulanyi ogenda kuyita one opposite because ogenda kubato ina opponent ye kyaloza mwami M7 mu bwongobwe era bane abawabulo musajjo oyo batanaye mbabulira mazima namwe obwongo bwa muri mentally disturbed I'm telling you mwami M7 aloza bota kyagulanyi mbuye ku ballot aloza agenda kubera ko yeka kasitoko lenso byeyo tubate tucheta agakalulu teba kalulu kati yaloza bomutta baloti egena kubera ko M7 nabalala abanajja ani akusesa mwa M7 ani akusesa akalutu wale tuchaketaga mbabulira mazima ekidda kawo mwe namba mukimanyi kati mwa M7 mu bwongo bwe kyalina ate bali abamuwabula tebamugamba nti bota kyagulanyi eyakwawula ebesiridde boba mugamba mutte ku baloti obereko weka oyite one opposite mwa M7 nkulabula mazima ga katonda muguru kino nkigamba Uganda ogenda gikostinga emyaka 10 emirala ekyo nkubulira bale bamuwabula kye bamugamba mutte ku baloti obereko weka bali omanyi bali nabo bonna batabufu ba mitwe yalonda bali musajja bo butabufu bwe mitwe bwabera nabo Bosco bwe bumuwabula bumugamba kola kino kola kiri kola kino kola kiri tebumuwabula ku kitufu bumuwabula ku bikyambu bumugamba nabo bwe nyini nyini bwongera muteeka mu tabu kati yaroza kyagulanyi mutte ku baloti obereko weka wallahi nkulabula mwana Bosco nkulabula mazima ga katonda muguru kyoyagala okukola kigenda kukostinga Uganda emyaka 10 emirala mbabulira mazima Uganda emyaka 10 nga tuli mu mbiro tuli misinde ekyo nkubulira kyoyagala okukola
gwe chikole ojaka kasekiva mumpale yebiraka obolo ozantwe base tulino busungu bwa miaka 3 mweji gyo tukalakase busungu bwa miaka 3 mwebiri gyo tukalakase bana Uganda temulowoza anti siba nyivu olyanzo kulaba bakute kyaguranyi bantu ne bateku mumuliro nalowoza anti abantu bale kabali mu better life mbabulira mazimaze bana Uganda ambamanyi basondo obusungu bagenda babugatta babugatta kye kyagwa we bugerere Bosco ajja kola ensobi eji mwe mujoka kasanti bana Uganda bakambwe nsenga bakuru we bugerere nga wa police ajja mu uniform ajikanyugeri anonya t-shirt owa maje nga yijjake mundu afune wajikweka abere civiliani oba mwe musaga na bantu nga batabuse abantu nga batabuse mbabulira mazima tewali asobola kubeeranga asurvivinga mbeera ebeeguddewo naddalanga abadde yeetabye mu kikolwa ekyokutabangula eggwanga nolwekyo Mayi Museveni tumanyi onyumirwa nnyo kye bayita violence tumanyi mu violence mwokolera ensonga lwaki obuli buli lunaku oyagala nnyo kozinga embeera eyakavuyo okubirewo bannayuganda oyagala kozinga embeera eyakavuyo otirewo abantu naye tukulaba mwalabye waliwo oba kitundu ki muyinza okumbuliramu ekitundu aba polisi mbubade bagezaako kubwa embwa amasasi ne bakubamu omwana omuto ndoza olengera ebikolwa ebigenda maso kyogamba toyawula muntu nambwa bakubye omwana ne bagamba twe tumanyi tukubye mbwa eyalwadde ladies ku kyalo ne batta omuntu polisi awetuse choga polisi temwawula muntu nambwa. Era polisi yavuddeyo nega abanaye mutusonyiwe federale tumanyi tusembwa twakitegedde luvannyuma nnyo kitukubye muntu byebikolwa ebigenda maso mu ggwanga Uganda mazima ga Katonda muguru omwana nafa bwatyo basso omwana ne bamala ne bagamba mbadde bamanyi bakubye embwa because kukyalo kwade kwalike embwa yalwadde rabies kati nga polisi ejinonya kati polisi kye yakoze bwe yalabye omwana gwe yakubye mbunerowoze kubye embwa chokama omuntu nembwa tebyawukana polisi awetuse government ya Mwai Museveni awetuse kitundu na kumukutu kwa polisi nga yetonda nanti abasajja abawe batuse toyawula muntu nambwa ne batta omwana mazima ga Katonda muguru mwana mufu yembere yaguddewo mubate munababira bamungambye disukti amanyi disukti ewabadde ekyagi tutekereko wano ne bamugenda ku mukutu gwa polisi peji ya polisi mugigendeko mugenda kusanga nga polisi yetonze nanga yetonze mutusonyiwe twade tumanyi tukubye embwa naye nitwekanze luvannyuma nnyo nga tukubye mwana amazima ga Katonda muggulu laba obulumi obwo muzadde yakera nazaala omwana we ne mumukuba amasasi mbumadde manyi mukubye embwa kyogamba omuntu nembwa tebyawukana. Omufu nembwa tebyawukana abasajja abo we batuuse. Oba abasajja balina kikyamu kikumutwe tetumanyi. Because abasajja bagezaako okuteekawo embeera yonna eyakavuyo mbuffe twekyange banoonya we batukubira masasi naye tubalaba mbabuulira mazima. Tujja kuyimirira bannayuganda mu abapoliisi nga tebusobola fulumya yadde sasi neri nga w'oli fulumiza gwe yakwawula ebeesiiridde. Bashiri abantu bayimirira ne beekyanga nga tasobola kusitula yadde. Ennyonyi nga tesobola kusituka naye nga Bashiri yalina buli kyakulwanyisa kyonna naye yadde ennyonyi Bashiri yamulema okusitula amazima ga Katonda muggulu abantu nga beekyanze onookubaani onoolekaani kye kijja okugwa mu Uganda ku nsobi gye mwagala okukola mbabuulira mazima mwemuyinza okuba mwesiga tuyina emmundu tuyina biki Bashiri yalina ebyokulwanyisa ebikubisa ebya Uganda emyaka 40 Bashiri myaka nga 40 agula byakulwanyisa agula byokulwanyisa na ye yatuuka embeera ng'abantu bamutwala nga tasobola ku byokulwanyisa byonna byonna bye yagula kujjako ya dech emu yabijja lasha ebirala yabijjawa yalina ebyokulwanyisa byonna naye abantu bwe bayimirira bwe bati Bashiri yalemwa yadde okubuusa ennyonyi mu bbanga ekuba abantu yadde ennyonyi emu bweti teyabuuka amazima ga Katonda muggulu ne Mayi Museveni ayinza okuba yeesiga nyina tanka nyina biki nga twatabuse wano nga twatabuse wano n'omusirikale akutte mundu aba anoonya wajikweka dduke nga twatabuse abana Uganda poliisi ejja kunoonya weekweke mundu nga bazejjeko badduke bo bennyini nga anoonya ekisiko njikwesewa
nge mufuki de chambika. Ngata sobra from ya de saseri, gosaga na bantunga bayi miride. People's uprising si ya kusaga. Buli nsije zekola, dictator baita sigalako. Buli nsije zibaderi, dictator baita sigalako. Ate dictator, abadda agenda, ngata furumiza ya de sasi nerimu. Ngata furumiza ya de sasi nerimu. Nolwecho, yembera jemwagala kuteka mugwaga la Uganda. Muko zebi ntubingi nyo, mutukema, neru ya kubolu. Munzola manga bili abili mugumu tetuseyo. Dictator ntumugobe misinde. Kubanga maimu seveni, embera jageza kukuteka weyeyo. Yalu uza kanzite chagulanyi kubalu timbele konzeka. Kanzite chagulanyi kubalu timbele konzeka. Mwami museveni nkula ilira mazima gaka tonda mugulu. Nobo busajabu kuwabula antitachagulanyi. Bwebu gendo kusula mukatebe. Tola banti wena olingo mugoge what? Tola banga wena olingo mugoge what? Nkubuli na mazima. Kole nsobyeji, wejoka kasa. Nti bana Uganda bakambwe. Gojoka kasati bana Uganda bakambwe. Tumanye bigendererwa byo nafetu kusoma ebigere. Nechagulanyi amanyicho yagalo kokola. Akimanyi. Akimanyi bulungi nyocho yagalo kokola. Chovula jo bade bagala bakozinga akavuye kasanda. Bwe maroka kozinga abantu bakanyuga amayinja, bwe bandikanyuza amayinja bakube chagulanyi bamale bagambe. Ah, tumukubye mbutanwa. Mama. Nchirowoza nako bwenti. Nempuliranga njagana kulumba Bosco kati. Nempuliranga njagana kulumba gate ya State House njigemu. Nchirowoza nako bwenti choyagala okukola. Nempuliranga ne gate ya State House njagala nsituke kati. Mr. Update njigemu. Buliwe nchirowoza nako bwenti. Nolwecho genderera tukusoma ebigere byonna tumanyi byemwagala okukola. Gena mplaninga tubimanyi. Na ye tubalaba bwana Bosco ne timu yo eyabasajja abo bowuuta nabo mputa ensiike. Tuba watching ebigere ne busajja bo bowuuta nabo mputa ensiike obutasobola kuwabula. Busajja bo bowuuta nabo emitwe gy'endiga. Tubalaba mwenna bye mwagala okukola tubalaba. Neto tulowooza nti tuli bafala. Temulowooza nti tuli bafala tubalaba. Obusajja bo bowuuta nabo emitwe gy'endiga. Bowuuta nabo mputa ensiike obutakuwabula. Kubuli na mazima buja tuka yo maso mkugambi munai mzee iche wakoze nafe tuina chakola go wachikoze kubuli na mazima because bageza kukugama antibu chikola nga gubera life president bangaliona of which echita soboka Bashiri chizitangambi abantu ba wansi batitizi abantu siba titizi wana Bashiri gwerinda kwa kubuli na mazima abantu baga tobu sungu ngabu warabe Sudan Sudan tebakirizanga yon kungana. Sudani abantu bananga tebasobola kungana. Na yegoroza lwaki abantu olunaku lumu bayimira ne bagamba nti enough is enough. Bashiri yadduka. Bashiri ye nyini yanonya waddukira yekweke. Nafuna kabuyonjo gye yekukuma namala navayo Bashiri yafulumia desas. Abantu siba titizi na ye abantu buli lucha bongera kunyiga lujja kubalu. Olabe shikendo ukudilira. Kino nchikubu ulira mazima. Kakati, yonvudeyo, choluna kuruwa jyo, Mr. Update, nsonga zonana zitambu za bulungi nyo, President, ali safe, ali waka, kachai, amazo kafuna, kanywe muno uruwecho. Kafune nange kachai uruwecho. President, kachai, amazo kafuna. Ngini Mr. President, kachai, amazo kafuna, nange Mr. Update, nange nengi wayo. Hii! Nange nengi wayo, tuwa mubasuziza. Nabadenge nafano omuntu mba kusanga patulonge kule embede, nga bale tambiri mbili yonolebolo batichagula njisetamu, omwa nabade mazomu wa oda. Bubato sawura kora chengamba, moto kajivemu steering, nzo mpe steering. Temunda bako Mr. Update nga mvuga. Nabadenge naguwa mu steering, wendi, njike patulo, njibuze mumu wakazaji. Awu, msokenda ge patulo, who is Mr. Update? Bade baje kunyonyo na mumu wakazaji. Ne patrol zebere demu manguao, batekede Mr. Update ari ingi demu, bagenza babulirambi aleyo, president agendo kutuka angatali kwa ya de patrolim, nga ziduse. Na badange na gambo, elomu ana na mugambi, olirwede okora chenja gala na nganti, yee. Aba kugana na deja muga, vamu steering, jimpa steering. Mr. Update steering ingi bake. Oh, na badange, tu, mbuza fande nyinyonyola. Chichicho ya gaza president. Afanda ataramagau. Mumusaga nukusaga. Afanda ataramagau. Mumusaga nukusaga. Enough is enough. Na uwecho, mbabu ulila president ya alifine.
alioke jeri asobodde mu protecting jeri ya people power era kati ali mu mbeera ennungi ennyo mube bagumu program ezidaka endala zonna tujja kuba tuzibategeeza wano ku the updates online page naye nga ebigendererwa bya Bosco bya kwagala kusanyawo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu of which ekitasoboka Mr. Update nga nkyali mulamu mbabuulira mazima Bosco tojja kwanganga Kyagulanyi tukubuulira mazima tojja kwanganga Kyagulanyi tuli bangi an attack to our president is an attack to all suffering Ugandans echo nchikubuulira Mr. Update echo nchikubuulira an attack to our president is an attack to all the suffering majority of Ugandans kubuulira mazima nolwecho ojja kakasa lwaki enkokoterya Kyagulu njagala tuuka jo ku Catherine kusasira ntuke ku Ronald Mayinja ntuke ne ku Food Figure nako lwajjo mwala bye show eyabadde ku Afrikana eya David Lutalo zabadde zuwera sawa nya ezekiro Catherine kusasira ne Ronald Mayinja bajidde mu motokeemu eya Catherine kusasira ne bayingira Afrikana ku sawa nya zennyini ne bayingira bwe bayingira Afrikana ne bavaamu mpola ne badda emabega w'ekituuti oba eno gye twandiyise backstage abayimbi gye bava okujja okuyimba naye nga buli muyimbi obwedda ajja nga Catherine kusasira ne Ronald Mayinja balingize eno mbawagizi kiki ekigenda maaso nga balengera abawagizi basanyufu naye ate nga balengera abawagizi balina kye balindiridde nga balina abantu abambe baagala okulabako ku stage babakubire mu ngalo munnange. Nolwecho, temulowooza nti show ya Afrika n'olunaku olwajjo Ronald Mayinja teyabaddeyo ku Afrika na yabaddeyo. Catherine kusasira yabaddeyo. Big Eye yatabaddeyo. Ne Food Figure naye yabaddeyo. Kati nga bagezaako okwagala bajje bayimbe bwe boogera ne ba DJ babagamba nti bannange show y'omusajja mwagala gitabula. Ronald Mayinja agamba, nandigenze ne nyimba, kajimbe lulyo luyimba, olwagundi olwa Afrika, ani agule nsitu jitunda. Ne bamugamba, ne bono yimbo luyimbo olwo, wamaze noyo zano yanika mutaka. Kakati munaye David Lutalo, bintu abiyingira mwawo, ngabali kwa Afrikana, abagaba nnaye, temunyono nila show, abantu bakambwe nnyo, nadala gwe Ronald Mayinja, nkwega iride, wandibadde, ofuluma na bufulumi no genda. Ronald Mayinja, sebo, omusajjo yadda yagala amire nsanafu, ajje ku stage jo wa Afrikana ayimbe David Lutalo nabaga abanayi nategese show yange sagala wano Ronald Mayinja sagala wano Catherine kusasira era baba tutembiri mbiri nga kaguddeyo ne babaga abulinye motoka zamwe mugende temutwononera show bantu mulengera basanyufu bali hape mwagala kujjako bantu sanyu lyabwe libaliko munange Ronald Mayinja jo yabadde na yage nakuloza kubuka abantu naye nga yazze naye obwedde balimbu tuli balingiza omanyi backstage kubera kengeri ya tent bweti kati tent ezo zitera okuba enkadde kadde kati tent ezo olwokuba ziba enkadde kadde kuba kengeri y'obutuli obwedda Ronald Mayinja naye abayimbi abagenza okuyimba addira oluuso luno n'aluteeka mu katuli n'alengera n'eri sho baagira bidde mbutuli obubeera mu tenti zine ziba zikaddiye because tenti ezo engeri gye bazikozesa ennyo zaagenda ne zigenda nga ziwumukamu obutuli. So mwe babadde balengerera bwe bati omusajja yali agenda ku show ngawe mwamulaba mu lubiri n'ayimba ensi n'emukubira engalo kati alingiza bulingiza ne bannaye bannayuganda muyina amaanyi era omuntu agamba nti bannayuganda tebalina maanyi abaalimba bannayuganda muyina amaanyi bannayuganda mulina amaanyi omuntu yagenda agamba ntu n'akwata omuzindalo n'akoloobya ne mumukubira mu ngalo olwaleero kati alingiza bulingiza bwati kyekyabadde jjo ku Afrikana temulowooza nti bazze naye baganda bangi obwedda buli balingizaako mu audience ne bagamba nti eno audience essanyu lyeyina bw'ogiteekamu Ronald Mayinja essanyu awe ligenda okukoma naye nga Ronald Mayinja yabadde asaze wa mire nsanafu ajje ayimbe ku fulo Lutalo n'agamba badije ne bagamba bannange okujja kwanga mugamba kyekivulu kikome wano Lutalo wayi ugundi Mayinja walinyira ku stage show ejokoma nolwecho agoge bayita amanyi g'abantu tebayimbye badduse ate tebagenda kuyimba wantu wonna mbabuulira mazima
atakulekera tomulekere nyanja ekutomira nabagamba nti situba kuwa mu lutalo lwa masasi nga Bosco tulwanagana naye nga aine mundu nga naffe tuyine mundu mayinja singa oyo ye yagenda dda mu lutalo bwe bakola mu lutalo omuntu abaliddemu olukwe tawona ne Bosco bwe yali alwana mu kinaana bwe bazuulanga abaliddemu olukwe bamutekanga ku firing squad Bosco akimanyi enkola yekiyeekera bwebeera lwakuba nti ffe twagala nnyo okukyuka okw'emirembe aye twagala nnyo nabo mumayinja abatuliddemu olukwe balabe ku Uganda gye twogerako enkyanga ekyuse nga webali balamu ffe tubaagaliza kufa tetwagaliza mayinja kufa twagala tugenda mulaga ku Uganda nga Kyagulanyi ye pulezidenti naye tubakuba mu lutalo lwa masasi nga ne Bosco naye ayina amasasi nga tukubagana mayinja natuliyamu olukwe we mugwira ku mayinja eba firing squad bwe bakola omuntu yenna abaliddemu olukwe mu lutalo era ne Bosco bwe yakolanga gera soma akatabo ka Bosco akasowing the master seed agamba buli muntu yenna yatulyanga mu olukwe twamukubanga masasi soma ekitabo kya M7 bakiyita sowing the master seed soma peji ya 18 ne peji ya 16 agamba buli muntu yenna yatulyanga mu olukwe bwe twamugwangako nga kaweddemu mu lutalo bwe kibeera sina Uganda yoka mu lutalo mu nsi yonna kati fe mayinja fe tumusabira kubera mulamu because twagala nabe ku Uganda enchaje tuogerako na yate tetuyinza mukiriza kujja kutuyingiramu nga alinga tusomoza ne tusigalanga tumutunulide echo chenjagalo kubategeza ne tusigalanga tunulabutunuzi ati mayinja wawe munnange eraze mayinja nkulabula kendi kusanga ku mukoro gwonna obagwambaga obagwalumbe obagwakwaula balongo obagwa mbalu mu mazima ga katona muguru simewo nsubuga chuma cha history ya mukora nkubulira mazima nja kukwate tai nchidamu kino si kyama mayinja bwolabanga ku mukoro nga segirinya wali ne bagama segirinya wali ku mukoro atuse duka tota wananga nja kukwate tai nga chuma cha Yesu giya kwata simewo nsubuga nkubulira mazima echo nkubulira mazima gwe nakupatanye sijja kukuba sijja kola ki wabula nja kukwate tai bwenti nkugamba ononye ki wano bano bantu bwe bali wano ate si banyampi tambula genda nolwekyo genderera nnyo buli mikolo gyogenda kosoko obuuze omukolo ogwo mwayise segirinya bwe bagamba nti bayise segirinya tota wana kujja nkulabula bwana mayinja nkulabula nja kukwate tai bwenti kugambe tambula genda ge bayita amanyi g'abantu fe people power tetukuba omu embwa bwe lwala kalusu nga tujisindikiriza tuvire because fe tu preaching a peaceful transition of power tetukuba era sigama nti mayinja nja mukuba wabula nja mukuba ate tai mugament genda bwana mayinja genda ago ge bayita amanyi g'abantu nolwekyo mayinja buli mukolo gwe bakuyitako gwonna soko obuze mwayise segirinya bwe bagamba nti segirinya bamuyise tota wana nkulabula nkubulira mazima tota wana gendo yimbire mu state house mutandiko tegeka show mu state house muyimbire Bosco eje tubagala yokaje mba muyimbira mukole show SF setule bapiso batule bagaso batule baruso batule bali badiso bamaso mayibu kigambo mu Uganda cha Afrika kitongole cha byakwerinda mugende muyimbire abo mayinja so mutandike zitegeka mu state house nga tulaba akalango ti echivuru mu state house ennakasero nga Bosco ye mugenyi omukulu awe tukola ki we tubaagala na ye tubabuulira mazima to kastara ko gama nti segirinya ali ku mukolo gwonna bwana mayinja tota wana kujja nkwegayiridde bwana mayinja kasaba gwa segirinya ku mukolo twamuyise tota wana kujja nze manye byange nze ndabula sagara mukwate tayi nga tagitegedde njagadde agitegeere asoka abuze segirinya wali nti wali ogwo mukolo gunnemi tota wana kujja ekyo nkubulidde ne sekubulira yenna nolwekyo nja kukwate tayi mpola nga nkujjawo mu mirembe si mukukuba mayinja genda paka tukusindikirize ku motoka yo otambula ogende tubenga tutereza ekitundu because mubanga abaguddemu omulalu mayinja okulaba ku mukolo gwonna omukolo gubanga oguguddemu omulalu nolwekyo yembeera eriwo
oba yembere yabadde olunako lwajjo food figure oyadukide ka boda boda oyoye ya emotoka yajiva na mukati atambulira ku boda boda food figure mukazi muyaye nyo jawe yabadde ajja kwa Afrikana yajide ku boda boda na ye boda boda food figure kwa jide ajire ka jigambye tozijamu omuliro tozitiza full figure and on people power yakopa yakagambo kebayita teri kuzikiza ako full figure yakakopa nyo eno mu people power era chakatambulirako kakati boda boda jajirako era jigamba tozikiza sigareto kota njowe mtu ala mbiri mbiri oluduka wa boda boda taba na budde busamba asimbula busimbuzi eno chi yakopa yo manyi buli wantu wobera obera ko chokopa obera ko chokopa buli wantu wobera yene wafe yakopa ye chigambo chetugamba teri kuzikiza kati ye boda boda kwatambulira era jajigamba teri kuzikiza kati wa boda boda soka na rozo bamugamba chile cha fe cha swaga mugane nda bwemva ku pichi ne nyingi eri jengenze tozikiza pichi manya ba boda boda bonna basinga mugwanga Uganda bonna ba people power kati food figure jana bonga anyumya bwemva ko ne nyingira wali muduka ogula sukari tozikiza teri kuzikiza kati wa boda boda nayinga gamba yee teri kuzikiza Museveni ayinoge na nedda gamba tozikiza pichi nolecho buli muntu wabere wantu abako chakopa food figure no chiyakopa yo tozikiza boda tozikira nje bamutwalanga kaguda yo bamutwalanga kaguda yo ono wa boda olutulako atani kabutandisi kwa ude buno bwo kusamba sebo pichi Batu, abantu baba bakou ayayayaya food figure mukazi mugezi ya mukirasi ya fene ya people power eche chigambo ya chikopa tachera biranga mukirasi ya fene ya people power tozikiza ya chikopa tachera biranga chikazi sabo nacho bwe kyabereno mufe kinabye kyayiga kakati biebi mutambuza eri mu NRM boda yo najalinye ajiga tozikiza kati jo buya yingi da Afrikana boda boda ya sigadeno abamanya Afrikana nga ku swimming pool boda boda ya lese full figure we ya parkings na yengo wa boda tokota yingi nieti nga yingi ni tokota kati nga bantu beunya wa boda boda ono a parkings wano atabalirira mafuta atuse a parkings lwaki boda boda echa tokota era ba usaba zena bamugamba au bamugamba owai chichole kanyiza abantu pichi otuse atato jamu muliro lwaki ko yenti pichi eno batule yayo yechanga akati muna nyino jire kange etokota kumbe food figure alieri munde mabega wagundi mabega ku podium mabega wa podium yamugaye tozikizera bagenda bakanyiza tozikiza ngantuse era food figure bwobono otambula na imu ababoda boda amara kugamba butuna parking ene sigaleto kotanti ye olungali okakulinya hali munaye bamugamba bana abakanyama babangu saberi kwa Afrikana sebo pichinga tojijjamu muliro kicholekanyiza abantu nti batule yange eriwao kuba batule yange bikibiki kumbe food figure gwe yalese bakitegedde ruvanyuma nnyo nga babaganya okuyimba nga food figure lwatudde ku pichi ya simbu de busimbuzi oyo yeberera mu oyo chi yakope ne wafe. Oyo ye, echo chi yakope wafe. Yakopa ye chigambo, teri kuzikiza. Yachitute mu NRM chigambo teri kuzikiza. Na ye, mu NRM, yachitambuliza kunteka teka boda boda jabali nye. Teri kuzikiza seri, ngaline bosko, nga aina pichi kwali, amugamba tozikiza. Era, food figure, tuwa mongedeka manya, food figure, tozikiza. Gemanya getwamongede keri nyepya food figure tozikiza kyagamba abapikipiki abamuvuga so abasajja abo abali ya mustruggle olukwe bwe batone babale meso lunako lwajjo okuyimba ku show ya David Lutalo na yenga babaddeyo wali ku Afrikana babaddewo nyo omusajja mayinja yasemba okulabikako mu bantu mu lubiri na jamba antu openire bwati na yejjo obwedda abayimbi naye abalengerera mu katuli bwati akagundi aketundu bali mwateeka oluso bwati nalingiza agwe bayita manyiga abantu semba buli amazima.